ez'amaanyi Mukama mwebaze. Mwebaze Mukama akwagala watali bukwakulizo. Mwebaze Mukama akulabirira watali bukwakulizo. Mwebaze Mukama akufaako awatali bukwakulizo. Mwebaze atebakera atabongootanga alabirira obulamu bwo. Webale Mukama atebakera atabongootanga olabirira obulamu bwange. Webale Mukama atebakera atabongootanga olabirira obulamu bwange. Mwebaze Mukama akulembera amagenda gaffe n'amadda. Mwebaze Mukama akulembera amagenda gaffe n'amadda. Atufaako afaayo. Atwagaliza era atwagala mwebaze. Atwagaliza Mukama era atwagala mwebaze. Atwagaliza Mukama era atwagala mwebaze. Mwebaze Mukama afaayo mu buli kigambo. Buli ali ku Kananilandi abadde afukamidde n'abadde atudde yimuka. Ali ku Kananilandi abadde afukamidde n'abadde atudde yimuka. Sikubire waggulu omutwe gwo gwayimuse. Ogambe webale Mukama olwa byonna. Yimusa emikono egyo waggulu. Sika omukisa ng'owaayo okusaba kuno okusiba n'okwegayirira. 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 Ogambe Mukama wabeerewo enjawulo. Ogambe Mukama wabeerewo enjawulo. Yimusa emikono egyo sika omukisa ogw'ebuvanjuba ogw'ebugwanjuba. Ogw'omumambuka n'ogw'omumaserengeta. Claiming omukisa ogw'omumasekati. Akuyire Mukama omukisa okuva mu nsonda zonna. Akuyire Mukama omukisa okuva mu nsonda zonna. Otyo akuyire Mukama omukisa okuva mu nsonda zonna. Akuwa omukisa gwe ogugagawazera okutaliiko obuyinike. Mukama akuwa omukisa gwe ogugagawazera okutaliiko obuyinike. Yimuka ku bigere ebyo gwe abadde atudde. Tambula tambula nga weetoololera akawo ng'osaba sente zokka. Tulina eddakiika 7 za kusaba sente. Saba Mukama akugabirire financially. Yita sente ziva mu nsonda zonna ate mu nsimbi eza karensi zonna. Sala ya kusaba sente. Sala ya kusaba Mukama akuwe ku dola. Sala ya kusaba Mukama akuwe ku pounds. Sala ya kusaba Mukama akuwe ku euros. Abali mawanga saba sente z'amawanga gy'oli eyo. Mukama agabirire mu bya sente. Mukama agabirire mu bya sente. Mukama agabirire mu bya sente wonna w'oli ali ku Salt FM. Akukubire kuba batali kubonayo ofune ku sente. Ali ku Salt TV Mukama akukubire kuba batali kubonayo ofune sente.
ali ku social media app emitala w'amayanja, ali ku YouTube ne Facebook ya Soroti. Mukama akugabirira akutemere kuba watali kubo, akutemere kuba mukame watali kubo. Otyo akutemere kuba mukame watali kubo. Sente zisike zisabire ddala, sente zisike zisabire ddala, sente zisike zisabire ddala. Weetaaga sente mwezi guno gwa Juni, weetaaga sente mwezi guno gwa Juni, weetaaga sente mwezi guno gwa Juni. Ezibadde mu pipeline ziveeyo, z'obadde tonaba kupulaningira nnyo nazo Mukama zikutuuseeko. B'obanja bakusasule, b'obanja bakusasule, b'obanja bakusasule, b'obanja bakusasule. Saba sente mu linnya lya Yesu, saba sente mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Sente, sente, sente buli lwokeera ku makya, gy'otwala ebigere byo by'oli mu kutambuza tambuzaawo, gy'okeera ku makya oveeyo ne sente mu linnya lya Yesu. Gy'okeera ku makya oveeyo ne sente mu linnya lya Yesu. Gy'okeera ku makya oveeyo ne sente mu linnya lya Yesu. Sente ozeetaaga zituukirize vision yo, bye wateeka mu vision book yo byetaagisa sente. Zisabe mu linnya lya Yesu, zisikeeyo mu linnya lya Yesu, zisabe mu linnya lya Yesu, zisikeeyo mu linnya lya Yesu. Sente zisabe mu linnya lya Yesu. Akugabirire kabaka w'abakabaka, akugabirire gwe yeetaaga sente okuboostinga capital, akugabirire gwe yeetaaga sente okuboostinga capital, akugabirire gwe yeetaaga sente okukiryalinga emisolo, akugabirire gwe yeetaaga sente okukiryalinga emisolo, akugabirire gwe yeetaaga sente okukiryalinga emisolo. Akukole bulungi Mukama mu bya sente, yongera okusika financial blessings, yongera okusika financial blessings, yongera okusika financial blessings, yongera okusika financial blessings. Taata omuludde okusaba kwaffe kuno n'okusiiba, otukolere ku kya finances. Taata okusaba kwaffe kuno n'okusiiba, eggwanga lyonna likolere ku ekonomi Mukama. Mu kusaba kuno n'okusiiba ssebo, eggwanga lino taata likolere ku ekonomi. Kusaba kuno n'okusiiba ayi Mukama, eggwanga lino likolere ku ekonomi yaalyo n'amawanga gonna agatwetoolodde. Sumula ebyenfuna Mukama, sumula ebyenfuna mu ggwanga lino n'amawanga agatwetoolodde. Bannayuganda abatwala emmaali mu mawanga agatwetoolodde baveeyo n'obujulizi bwa sente. Abali mawanga agatwetoolodde balowooza okukima ebintu mu Uganda ate nga mwebiri.
saba sente mu linnya lya Yesu. Yongeramu okutambula ng'osika sente ng'olangira nti gye nnaatwalanga ebigere bino gabeere magoba. Ng'olangira nti gye nnaatwalanga ebigere bino gabeere magoba. Ng'olangirira nti gye nnaatwalanga ebigere bino gabeere magoba. Ezimu zibadde zaakulemerayo naye kaakati ziveeyo. Ezimu zibadde zaakulemerayo naye kaakati ziveeyo. Ezimu zibadde zaakulemerayo naye kaakati ziveeyo. Otyo abanja gavumenti, abanja kampuni, abanja omuntu sekinoomu, saba Katonda akuviireyo mu bya ssente. Saba Katonda akuviireyo financially. Saba Katonda akuviireyo mu bya ssente. Saba Katonda akuviireyo gwe y'ennyumba yazimba ennyumba n'ekoma wakati awo, eyeetaaga okumaliriza ennyumba, eyeetaaga okumalayo polotiyo, eyeetaaga okumalayo emmotoka yo wafuna emmotoka ng'eriko kalooni, eyeetaaga okumalayo piki yo wafuna piki ng'eriko looni. Saba financial breakthrough. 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 Omuzimbi, makanika, engineer, businesswoman, businessman, professional, akola mu office, saba financial breakthrough. Saba financial breakthrough. Saba financial breakthrough. Omukisa gwa ssente guyole. Tuli mu ddakiika zaffe ebbiri ezisembayo nga tusaba ssente, yongeramu amaanyi. Tuli mu ddakiika zaffe ebbiri ezisembayo nga tusaba Mukama atuwe ku ssente, yongeramu amaanyi. Tuli mu ddakiika zaffe ebbiri ezisembayo nga tusaba Katonda atuwe ku ssente, yongeramu amaanyi. Tuli mu ddakiika zaffe ebbiri ezisembayo nga tusaba ssente, yongeramu amaanyi. Abaana ab'obuwala Mukama akuwe ssente ezitalina bukwakulizo. Abaana ab'obuwala Mukama akugabirira watali terms and conditions. Abaana ab'obulenzi Mukama bawe financial blessings. Clean money, clean money, clean money, clean money, clean money. Clean money, clean money, clean money, clean money. Clean money, clean money, clean money, clean money. Yonna gy'okolera kyonna ky'ossaako emikono gyo, Katonda akifuula omukisa. Katonda akirabisa omukisa gw'osazeewo zikuba zikubira eddala. Yonna gy'okolera kyonna ky'ossaako emikono gyo, Katonda akirabisa omukisa. Katonda akifuula omukisa. Yonna gy'okolera kyonna ky'ossaako emikono gyo, Katonda akirabisa omukisa. Katonda akifuula omukisa. Akugabirire Mukama. Olabe ng'ebirooto byo bituukirira, zikubire waggulu. Yaniriza amaanyi agatuukiriza ebirooto byo. Atuukiriza ebirooto byo Mukama. Atuukiriza ebirooto by'omuyinza w'ebintu byonna.
eyatumya ebintu Mukama bituuse emirembe ate bitambule, eyasubula ebintu Mukama biteekeko omukono gwe bitambule, yaniriza amaanyi agatambuza emaali ku mirimu, yaniriza amaanyi agatambuza emirimu, abadde ku katebe Mukama akujje ku katebe, naawe wera omuku abo abali mu kukola nga bye bakola babirabako bitambula, abadde ku katebe Mukama akujje ku katebe, abadde n'ennyonta Mukama akugabirire, abadde n'enjala Mukama akugabirire, akikolere kabaka w'abakabaka, akikolere Mukama amabanja ago gafuuka olugero, alina amabanja zikubire waggulu waniriza amaanyi agafuula amabanja olugero, alina amabanja zikubire waggulu yaniriza amaanyi ga Mukama agafuula amabanja aluga olugero, amabanja ago Mukama agafuula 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 olugero. Mwanirize Mukama ayingire mu nsonga zo zonna, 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 akikolere, akikole Mukama, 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 akikole Mukama kyonna ky'oyagala, akikole Mukama, akikole Mukama, akikole Mukama kyonna ky'osiibira, akikole Mukama, akikole Mukama, akikole Mukama kyonna ky'osabira, akikole Mukama, akikole Mukama, akikole Mukama kyonna ky'osiibira, akikole Mukama, akikole Mukama, akikole Mukama kyonna ky'osabira ky'osiibira, akikole Mukama. Zikubire waggulu gw'omwegayirira mugambe taata nkwegayirira, okikole Mukama kyonna kyensabira, okikole Mukama kyonna kyensiibira, akikole Mukama otyo akikole Mukama. Zino ennaku 14 Katonda akugirewo olusozi, zino ennaku 14 Mukama akugirewo ensozi n'obusozi, zino ennaku 14 Mukama akugirewo ensozi n'obusozi, zino ennaku 14 Mukama akugirewo ensozi n'obusozi. Abadde omulwadde Mukama akuwonyeze ddala, abadde omulwadde Mukama akuwonyeze ddala, abadde ne challenges Mukama azikugirewo ddala, abadde omulwadde Mukama akuwonyeze ddala. Bw'atyo bayogera Mukama mu Isaaya 5:4 olunyiriri olw'10, kubanga ensozi n'obusozi biriggibwawo, naye endagaano yange n'ekisa kyange tebiri kuvaako. Bw'atyo bayogera Mukama akusaasira, ogambe Mukama amafuta ga sizoni eno gange kuvumulirwa ddala. Zikubire waggulu ng'oyogera by'oyagala amafuta ga sizoni eno, zikubire waggulu ng'oyogera by'oyagala amafuta ga sizoni eno, zikubire waggulu ng'oyogera by'oyagala mu mafuta ga sizoni eno.
zikubira waggulu ng'oyogera by'oyagala mu mafuta ga sizoni eno. Abali ku Solo FM yogera ne Mukama. Abali ku Solo TV yogera ne Mukama. Abali ku Solo Media app yogera ne Mukama. Abali ku YouTube, abali ku Facebook ya Solo yogera ne Mukama. Sizoni eno amafuta agalimu gonna gago gakukusumulula. Sizoni eno amafuta agalimu gonna gago gakukutula ddogo. Eddogo lyonna lisaanewo. Eddogo lyonna lisaanewo. Eddogo lyonna lisaanewo. Ebikolimo n'ebisiraani byonna bisaanewo. Ebibonoobono ebibadde bikulondoola byonna bisaanewo. Yaniriza amaanyi agakuba eddogo n'ebibonoobono. Yaniriza amaanyi agakuba eddogo n'ebibonoobono. Yaniriza amaanyi agawangula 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 eddogo n'ebibonoobono. Abamu ebintu bibalondoola n'ebweru yonna gye mwagenda. Abali mawanga ga Bwarabu, abali e Bulaaya, abali mu Asia, abali mu Australia, abali mu USA, abali e Canada, abali e South America, abali e South Africa, abali mawanga amangi mu Afirika agatwetoolodde. Yaniriza amaanyi agakuba eddogo n'ebibonoobono. Yaniriza amaanyi agakuba eddogo n'ebibonoobono. Yaniriza amaanyi agakuba obwavu n'ebirwadde. Zikubire waggulu. Yaniriza amaanyi agakuba obwavu n'ebirwadde. Yaniriza amaanyi agawangula obwavu n'ebirwadde. N'okola naye nga tolina kyojjayo, toli mwavu lwakubanga tokola. Newabaddewo omwoyo omubi ogw'obwavu gukube. Yaniriza amaanyi agakuba emyoyo gy'obwavu n'ebirwadde. Yaniriza amaanyi agakuba omwoyo gw'obwavu n'omwoyo gw'endwadde. Ennyumba yammwe ebadde erwalalwala ebeera ennamu. Ennyumba yammwe ebadde ebeera nga buli kaseera malwaliro mubeere balamu. Buli kasendeeko ofunayo nti ate maama yalwadde, nti ate gundi yalwadde. Yaniriza amaanyi agataasa famire yonna. Abamu walinnya ennyonyi n'ogenda ebweru okukola naye okolerera abaana bulwadde. N'obuwa n'akasente ke weesigaliza. Yaniriza amaanyi ago. Yaniriza amaanyi ago. Yaniriza amaanyi agakuba obwavu n'ebirwadde. Yaniriza amaanyi agakuba obwavu n'ebirwadde ne bigwerawo ddala. Yaniriza amaanyi agakuba obwavu n'ebirwadde ne bifuuka olufumo. Yaniriza amaanyi agakuba obwavu n'ebirwadde ne bifuuka olufumo. Yaniriza amaanyi agakuba bye bakukola nga weebase, bye bakukola ng'otambula, abakukwata mu ngalo n'obulogo, abakwogerako amannya go nga boogerera mu bulogo, byonna bye bakola bisaanewo. Abatwala ebifaananyi by'omu bulogo, abatwala ssente ze bajje mu ngalo zo ne bazitwala mu bulogo, abatwala engoye z'oba engatto zo mu bulogo, abakuloga mu ngeri zonna. Amaanyi ga Katonda agasinga okutegeerwa gakusumulule mu ddogo lyonna mu linnya erya Yesu. Gakusumulule mu bwavu bwonna mu linnya erya Yesu. Gakusumulule mu ndwadde zonna mu linnya erya Yesu. Gakusumulule mu kufa kwonna mu linnya erya Yesu. Yaniriza amaanyi agakusumula yatulabye oyagala osumulwemu. Yaniriza amaanyi agakusumula ate yatulabye oyagala okusumulwamu. Yaniriza amaanyi agakusumulula ate yatulabye oyagala okusumulwamu.
yaniriza amaanyi agakusumulula ate yatulabye oyagala okusumulwamu. Yaniriza amaanyi agakusumulula ate yatulabye oyagala okusumulwamu. Yaniriza amaanyi agakusumulula ate yatulabye oyagala okusumulwamu. Yaniriza amaanyi agakusumulula ate yatule byoyagala okusumulwamu. Yaniriza amaanyi agakusumulula yemusse emikono egyo waggulu mugambe Mukama nkuwa ebikadde byange obitwale. Njagala ompe ebipya, njagala ompe obujulizi. Emikono egyo ng'ogimusiza mugambe Mukama nkuwa ebikadde bitwale. Nkuwa ebikadde Mukama bitwale. Nkuwa ebikadde byange byonna bitwale. Nkuwa Mukama ebikadde bitwale. Mugambe Mukama nkuwa ebikadde byange bitwale. Mugambe Mukama nkuwa ebikadde byange bitwale. Ebikadde bitwale. Ebyange byonna ebikadde ebirimu okubonaabona ebirimu ennaku bitwale. Ebyange byonna ebikadde ebirimu olumbe ebirimu obulwadde bitwale. Ebyange byonna ebikadde ebirimu lipooti z'amalwaliro bitwale. Ebyange byonna ebikadde ebirimu emisango gya kooti Mukama bitwale. Yimusse emikono egyo muwe ebikadde. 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 Mugambe ebyange byonna ebyokugaanibwa byonna bitwale. Ebyange byonna ebyobutasasulwa byonna bitwale. Ebyange byonna ebyobutakulakulana Mukama byonna bitwale ebikadde. Ebyange byonna ebyokwogerwayogerwangako ebigambo ebitwale Mukama byonna ebyo bitwale. Ebyange byonna ebikadde bitwale. Ebyange byonna ebikadde bitwale. Ebyange byonna ebikadde bitwale. Ebyange byonna ebikadde ebyobutava ku mpiso. Ebyange byonna ebikadde ebyobutava ku makerenda. Ebyange byonna ebikadde ebyokulootagaloota agabi. Yimusse emikono biwereze eri Mukama. Yimusse emikono biwereze eri Mukama mu linnya erya Yesu. Yimusse emikono biwereze eri Mukama mu linnya erya Yesu. Yimusse emikono biwereze eri Mukama mu linnya erya Yesu. Ebyokusula mu galoota ag'okulogootana. Ebyokusula mu galoota ag'entiisa. Ebyokusula mu galoota ag'okufa. Ebyokusula mu kulogootana. Ebyokuloota agaloota odiiruzo zonna ne zifa. Ebyokuloota agaloota yakusubiza n'akukyawa bukyayi ate. Ebyo ebikadde byonna bimuwe. Yimusse emikono mugambe ebyange byonna ebikadde bitwale ebyobutaweebwa. Yimusse emikono mugambe ebyange byonna ebikadde bitwale ebyobutaweebwa. Yimusse emikono mugambe ebyange byonna ebikadde bitwale ebyobutaweebwa. Abitwale Mukama. Biweeyo n'omutima gwo gwonna. Biweeyo n'omutima gwo gwonna. Enough is enough. Ekimala kimala ebikadde byeyambule. Ebikadde bimuweereze. Atugamba mu Isaaya 5:5 olunyiriro lw'11 nti ekigambo kye tekiridda gy'ali nga kyereere. Ekigambo kize gye tuli kutusumulula. Isaaya 5:5 atugamba olunyiriri lwa 11 nti ekigambo kye kyatuma gye tuli tekiriddayo gy'ali nga kyereere. Naye kirikola ekyo kye yakitumira. Ekigambo kize gye tuli kutusumulula. Ekigambo kize gye tuli kutusumulula. Ekigambo kize gye tuli kututaasa. Abange yatusuubiza nga tuyingira ekisiibo kya Juni ono nti obedde ng'olimanyiko oba tolimanyiko liteekwa okuvaako.
akuwa omujulizi ate akufuula omujulizi omulamu. Yatugamba nga tuyingira ekisibo kino ekya Juni Mukama waffe nti eddogo oba olimanyiiko oba tolimanyiiko liteekwa okuvaako. Akuwa omujulizi ate akufuula omujulizi omulamu. Waayo ebikadde nkyakiwulira nga amaanyi weegali agatwala ebikadde by'obulamu bwo. Nkyawulira nga amafuta gatambula agatwala ebikadde eby'omu bulamu bwo. Nkyagawulira nga amafuta weegali gatambula agatwala ebikadde eby'omu bulamu bwo. Ebikadde biweeyo, ebikadde biweereyo ddala, ebikadde biweeyo, ebikadde biweereyo ddala, ebikadde biweeyo, ebikadde biweereyo ddala, ebikadde biweeyo mu linnya erya Yesu, ebikadde biweeyo mu linnya erya Yesu. Ebikadde biweereyo ddala mu linnya erya Yesu. Ebikadde byeyambuleko, ebikadde biweeyo. Era ayogera mu Zabbuli ya 55 onyiro lwa 22 nti omugugu gwo gusenga ku Mukama naye anaakwaniririranga. Ekyafuuka omugugu yimuse emikono kiwe eri Katonda. Ekyakufuukira omugugu yimuse emikono kiwe eri Katonda. Gwali ku Soloti FM, gwali ku Soloti TV, gwali ku Soloti Media App, gwali emitala w'amayanja, gwali ku YouTube, gwali ku Facebook ya Soloti. Abali mu Central, abali mu Eastern Uganda, abali mu Northern Uganda, abali mu Western Uganda. Ekyakufuukira omugugu kiwe eri Mukama. Otyo ekyakufuukira omugugu kiwe eri Mukama. Ekyakufuukira omugugu kiwe eri Mukama. Yimuka ku bigere by'okonera ku oyo atudde, mugamba yimuke. Oyimuse emikono oyogere ekintu kimu nga ddala okimanyi nti ekyo mugugu. Okimugamba emirundi 10 okuba nga akitwala. Mugamba akugyeko omugugu ogwo. Mugamba akugyeko omugugu ogwo. Mugamba akugyeko omugugu ogwo. Abange buli omu ku ffe ayinayo ekintu kimu ekyamufuukira omugugu. Yimusse emikono ekyo ekimu kyogere emirundi oba 1000 naye kyogere mugambe Mukama nzijjaako omugugu guno. Kimugambe Mukama, mugambe Taata nzijjaako omugugu guno. Kimugambe Taata, mugambe nzijjaako omugugu guno. Akugyeko omugugu ogwo, akugyeko omugugu ogwo, akugyeko omugugu ogwo. Taata omukazi oyo mugyeko omugugu ogwo gwakugamba okugumugyako. Taata omusajja oyo mugyeko omugugu ogwo gwakugamba okugumugyako mu linnya erya Yesu. Otyo taata omuwala oyo mugyeko omugugu ogwo gwakwegalira okugumugyako mu linnya erya Yesu. Taata omuvubuka oyo mugyeko omugugu ogwo gwakugamba okugumugyako. Abasuubuzi muweeyo emigugu egibamenya. Aba offices muweeyo emigugu egyo egibamenya. Abasuubuzi muweeyo emigugu egyo egibamenya. Otyo mu bulamu bwo waliwo ekintu ekirudde nga kikuzitooweredde. Oyo mumuyamba omuvubuka, muyamba omuvubuka oyo, muyamba omuvubuka oyo. Ekirudde nga kikulemeddeko, mpulira ekisa kya Mukama. Waliwo ekisa kya Mukama.
omukazi yagamba olwaleero teeka okuma ku kyambalo kya Yesu, ekikulukuta ekinduddeko kikome wano, ekyakufuukira omugugu ekirudde mu bulamu bwo kiweeyo eri Katonda omulamu wonna w'oli. Ekyakufuukira omugugu ekirudde mu bulamu bwo kiweeyo eri Katonda omulamu wonna w'oli. Ekyakufuukira omugugu eri omulamu bwo kiweeyo eri Katonda omulamu wonna w'oli. Buli omu ayinayo kyagamba naye musumba kino kye kyanfuukira omugugu kikute kiweeyo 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 kiweeyo. Weewaawo bisobola okubeera bibiri ebyakufuukira omugugu oba bisatu, byonna biweeyo eri Mukama. Cast your burdens unto the Lord and he will sustain you. Psalms 55 verse 22. Psalms 55 verse 22. Cast your burdens unto the Lord and he will sustain you. Ekikufuukidde omugugu kiweeyo. Ebintu bisatu ogezezzaako oba bino oba bitaano naye nga tebivaawo. Kati biteekwa okuvaawo. Bigambe nvaako bisukume bigobe. Bigambe nvaako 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 mu linnya lya Yesu. Nvaako mu linnya lya Yesu. Ababa olubuto lukutawanya olina constipation. Buli kaseera olina okunoonya ebiddagala mbu olubuto olusumulukuke. Njogera ng'omusajja wa Katonda ekyo kikuvaako. Alina ebizimba mu lubuto naawe bikuvaako. Abadde ne constipation ataliko waakoma naawe akuvaako. Abalumizi b'emitwe nga tegiwona naawe ekyo kikuveeko. Abagenda mu nsonga nga teziriko we zikoma naawe ekyo kikuveeko. Yogera ne Mukama mugambe binveeko mu linnya lya Yesu. Yogera ne Mukama mugambe binveeko mu linnya lya Yesu. Yogera ne Mukama mugambe binveeko mu linnya lya Yesu. Yogera ne Mukama mugambe binveeko mu linnya lya Yesu. Yimusa emikono gyo waggulu mugambe Mukama nzibule amaaso. Mugambe Mukama nzibule amaaso. Mugambe Mukama nzibule amaaso. Nsobola okulaba abalala kye batalaba mu bizinensi. Nsobola okulaba abalala kye batalaba mu profession yange. Nsobola okulaba abalala kye batalaba mu mirimu gye nkola. Nsobola okulaba abalala kye batalaba. Nzibule amaaso Mukama ontemere n'ekkubo. Saba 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 saba. Saba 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 saba. Mugambe Mukama nzibule amaaso ontemere n'ekkubo. Nzibule amaaso Mukama ondage naawe okuyita. Mugambe nzibule amaaso Mukama ondage naawe okuyita. Mugambe nzibule amaaso Mukama ondage naawe okuyita. Akuzibule amaaso Mukama akutemere n'ekkubo. Akuzibule amaaso Mukama akulage naawe okuyita. Akuzibule amaaso Mukama akutemere n'ekkubo. Abakubulokinga bagenda okwetegereza nga wabaleka wonna. Abakuteerawo emisanvu bagenda okwetegereza nga wabaleka wonna. Akuzibule amaaso Mukama akutemere n'ekkubo. Ebibadde byekiikakiika mu lugendo lwo bigenda okwetegereza nga wabireka wonna. Gwosazewo zikuba zikubire waggulu ng'omusaba essaala eyo. Gwosazewo zikuba zikubire waggulu ng'omusaba essaala eyo. Akuzibule amaaso akutemere ekkubo. Abekiikakiikawo ne bye bakiikakiikawo baswale nabyo. Zikubire waggulu emikono gimuse bulungi.
Our God is a way maker, and our God is a miracle worker, and our God is an opener of the blind eyes. Oh, akukikolere Mukama akuzibule ekkubo, akuzibule amaaso, akugulire ekkubo. Yimusse emikono mugambe Mukama zibukule ebituli by'omukulu, onjira omukisa. Yimusse emikono mugambe Mukama zibukule ebituli by'omukulu, onjira omukisa. Buli kye njogera kibeeko amaanyi, buli kye nkwatako kibeeko amaanyi. Ebigere byentambuza bitambulire mu mafuta. Akugulira ebituli by'eggulu Mukama oyo. Akuddemu okwegayirira n'okusabako. Abalowooza nti gwe Mukama takuwulira, Katonda aba disproving. Zikuire waggulu ng'osaba ekyo. Mugamba abalowooza nti Mukama tompulira, oba disproving. Abalowooza nti Mukama takuwulira, aba disproving. Wabeerewo obujulizi mu bulamu bwo. Yimusse emikono egyo waggulu. Waliwo amafuta agakuwa obujulizi ate ne gakufuula omujulizi. Waliwo amafuta agakuwa obujulizi ate ne gakufuula omujulizi. Waliwo amafuta agakuwa obujulizi ate ne gakufuula omujulizi. Era ge mafuta mwe tutambulira. Bannaffe, baganda baffe, bajjajja baffe mu Uganda baafa olw'okukkiriza Yesu Kristo. Abo ne bafuuka ba matters. Naye gwe njagala akufuule witness. Gwe njagala Mukama akufuule witness. Bali abatusooka bwe bakkiriza Yesu, Kabaka ow'ensi n'abajjawo. Abo ne bayitibwa ba matters. Gwe njagala obeere witness wa Kristo. Obeere witness, obeere obujulizi, ate obeere n'obujulizi. Akuwa obujulizi era akufuula obujulizi. Akikolere Katonda abeere omulamu. Kyanirize mu maaso ga Mukama waffe Yesu byonna bisoboka. Kyanirize mu maaso ge. Mugambe Mukama, I want to be your witness. Njagala kubeera mujulizi wo. Yimusse emikono egyo waggulu. Sindika omukisa eri eggwanga lya Isirayiri. Sabira Isirayiri omukisa. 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 Sabira Yerusaalemi omukisa. Sabira Yerusaalemi omukisa. Sabira Yerusaalemi omukisa. Sabira Yerusaalemi omukisa. Sabira Abayudaaya omukisa ku bugazi bw'ensi eno. Abayudaaya yonna gye bali mu bugazi bw'ensi eno bawangule. Abayudaaya yonna gye bali ku bugazi bw'ensi eno bawangule. Abayudaaya yonna gye bali ku bugazi bw'ensi eno bawangule. Otyo akukole bulungi Mukama. Yimusse emikono kati omukisa gusindikira abali mawanga g'ebweru. Baganda baffe, bawala baffe, bannyinaffe, bataata baffe abali ebweru bonna basindikira omukisa. Abagenda okunoonya ssente, n'abakagenda, n'abagenda wiiki eno, Katonda abaviireyo mu linnya lya Yesu, n'abagenda mu mwezi guno, Katonda abakolere mu linnya lya Yesu. Bagende basomba obugagga babuleete nga Ibulayimu bwe yagenda n'akima obugagga. Bagende baleeta obugagga. Mukama abayire omukisa.
Yimuse emikono egyo sindika omukisa ku mirimu gy'abantu bonna mu kibuga ne mu kyalo. Sindika omukisa ku mirimu gy'abantu bonna mu kibuga ne mu kyalo. Sindika omukisa ku mirimu gy'abantu bonna mu kibuga ne mu kyalo. Sindika omukisa ku mirimu gy'abantu bonna mu kibuga ne mu kyalo. Omanye emirimu gy'abantu bwe giba gitambula, bwe baveeyo mu byabwe naawe mu bibyo nga bakuwagira. Bwe baveeyo mu byabwe ze bakoze nawe ze zikuyamba. Sindika omukisa buli akola emirimu afuna omukisa. Sindika omukisa. Yimuse emikono egyo weegalire Mukama batalina mirimu Mukama bakubire ekkubo. Yimuse emikono egyo weegalire Mukama batalina mirimu Mukama bakubire ekkubo. Yimuse emikono egyo weegalire Mukama batalina mirimu Mukama bakubire ekkubo. Ababadde balemereddwa, ababadde batendewaliddwa, ababadde banaatera okuggalawo bizinensi, Katonda abakubire ekkubo mu linnya erya Yesu. Yegulumize kabaka w'abakabaka. Zikube gwosazewo zikubate. Yimuse emikono egyo waggulu weeyiira omukisa. Shower in the blessings of God. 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 Shower in the blessings of God in the mighty name of Jesus. Shower in the blessings of God in the mighty name of Jesus. Waberewo obujjulizi mu bulamu bwo. Katonda akusimbe nga teri asobola kusimbula. Katonda akusimbe nga teri asobola kusimbula. Katonda akusimbe nga teri asobola kusimbula. Yimuse emikono yitwa omukisa gwa kitaffe ogugagawaza ogutaliko buyinike. Proverbs 10 verse 22. Engero essula ya 10 olunyiriri lwa 22 lwonna lubeere lunyiririrwo. Engero essula ya 10 olunyiriri lwa 22 lwonna lubeere lunyiririrwo. Lugamba nti omukisa gwa Mukama gwe gugagawaza, so tagattako wamu nagwo buyinike. Omukisa gwa Mukama gwe gugagawaza, so tagattako wamu nagwo buyinike. Yimuse emikono egyo waggulu nkusabire. Nkusabira Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo okuddamu buli ssala gy'olina ku mutima gwo. Nkusabira Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo okuggirawo ensozi n'obusozi mu linnya erya Yesu. Nkusabira Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo okukuwonya ekiswalo. Nkusabira Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo okukuggyako ekivume. Nkusabira Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo okukufuula ow'enjawulo mu baana ba kitaawo mu linnya erya Yesu. Akoleyo omuntu mu famire ye wamu atabaddeeyo. Mbasabira abatambuza ebigere nga bajja okunoonya Mukama ku Kanani, Katonda akibabalire. Mbasabira abalinnya takisi nga bajja okunoonya Mukama ku Kanani, Katonda akibabalire. Mbasabira abavuga bodaboda n'abazirinya ng'abasaabaze n'ojja ku Kanani, Mukama akikubalire. Mbasabira abavuga amafuta gammwe n'ogamba ngenze Kanani, mu mafuta gano ge baseera obwenkanidde wano, Katonda akuwa ekitenkanika mu linnya erya Yesu. Mbasabira abali ku Soloti FM abagitumbula n'owaayo obudde buno bwonna, Katonda akikubalire mu linnya erya Yesu. Mbasabira abali ku Soloti TV mu linnya erya Yesu, Katonda akibabalire. Abagibeerako enjiri emisana n'ekiro ne ku makyanga bukya, eyo gy'ogenda ofulume ogende n'omukisa. Abakerera ku njiri eno nga bukya, gy'ogenda ogende n'omukisa. Mbasabira abawaayo sente zammwe, abawaayo ebimu by'ekkumi, Katonda akulewo ebituli by'eggulu nga bwe yasuubiza, abayira omukisa. Abawaayo ebirabo byammwe, Katonda abayira omukisa. Mbasabira abeegasse ku ttiimu
ey'abantu 1,000 abagamba tunaasobolanga emitwalo 10 n'okudda waggulu paka ku millions. Buli lukuŋŋaana olubeerayo ng'oga nti ndi ku 1000 olunaasindika enjiri. Abamaze okwewandiisa n'abazze leero nga beetegese okwewandiisa, abagenda okwewandiisa ne mu Sunday service abagenda okwewandiisa, Katonda abaviireyo mu linnya lya Yesu. Nga bw'otadde Katonda mu ssente zo, Katonda naye akuteeke mu ssente ze. Nga bw'otadde Katonda mu bugagga bwo, n'ogamba buli njiri eneetwalibwa nga house of prayer, nja kusobola emitwalo 23,589 miliyoni 1, miliyoni 2 oba 5 oba 10 oba 5. Otadde Katonda mu finances zo, nsaba Katonda akuteeke mu bugagga bwe obuli mu kitiibwa ekiri mu Kristo Yesu Mukama waffe. Mbasabidde Katonda omulamu mu linnya lya Yesu. Zikubire waggulu, receive the blessings of God. Give my thanks of praise as you receive the blessings of God. Give the might and of praise to the Lord as you receive his blessings. In the mighty name of Jesus. Yimuka abadde atudde tusabe essala ya Mukama waffe. Yimirira ku bigere ebyo, yimusa emikono egyo waggulu. Siiru y'essala ya Mukama waffe, the Lord's prayer. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe eya leero, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Tolutwala mu kukemebwa naye otulokole mu bubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amina, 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 amina. Zikubire waggulu mugambe twala obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa Mukama. Zikubire waggulu mugambe twala obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa Mukama. Zikubire waggulu mugambe twala obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa Mukama. Kati zikubire waggulu yaniriza amafuta, yaniriza amaanyi, yaniriza amagezi, yaniriza amagezi n'amaanyi n'obugagga byagabira abamwagala era abamunoonya. Yaniriza amagezi n'amaanyi n'obugagga byagabira abamwagala era abamunoonya. Akuwe favor, akuwe protection, akuwe provision, akugulirewo enzigi mu linnya erya Yesu. Hallelujah. Abali ku Kanani n'abali ku Soloti Midi, haleluya. Abali ku Kanani n'abali ku Soloti Midi, haleluya. Zikubire Mukama zivuge ng'obubaawo.